Mathias Mpuuga Nsamba ajja kakasa nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye pulezidenti eyawangula ate era ye pulezidenti wa Bannayuganda. Era twongera obajjukiza n'okubategeeza nti ebya Mathias Mpuuga Nsamba buli lunaku bigendera ddala okuba obubi era tetumanyi ki kyagenda kuzzaako, naye twamugamba Mathias Mpuuga Nsamba akanyoomonyoomo ako Assalamu alaikum. n'okwerowooza kumbe tolina kyotegeera. Mwe watandikira okuwambala obugaalubindi obwo, otandike okufera abantu, otandike okulowoozesa abantu nti olina ekyokuddako, kumbe nga tolina kyakuddako. Kutegeeza era nenkutegeeza nti baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'okubategeeza nti ebya Mathias bigendera ddala okubeera ebibi, era guno agenda kiwulira, agenda kakasa nti pulezidenti w'eggwanga kye yamugamba kye yalina okukola, ate mu kusooka n'atadda mu byakwebuzaabuza nakulaga nti ye Ssaababbi asembayo. Era nga twongera obajjukiza nti obubbi bwe bwagenze akola agenda kubanga abuwulira era ajja bufiiringa. Ffe weetuli tubirinze. Mathias Mpuuga Nsamba kyonna kyazzaako ensi emutaddeko amaaso, era Bannayuganda tumutaddeko amaaso kubanga tetulina kyakumukolera. Yasalawo okukola bw'atyo, yasalawo okutambula bw'atyo, tumuleke atambuze obulamu bwe nga bw'abwagala, era tumuleke akifiiringe ensi yo emulamule. Bano abantu bwe batyo tebeetaaga kuwa budde bwaffe bungi, tebeetaaga kumalirako nnyo biseera, kubanga ebiseera byaffe tebabigwanidde. Era nga twongera obategeeza nti ye Mathias Warahmatullahi wabarakatuh. Bannabyabufuzi ba opposition, tu tu muwunya, muwunya tu. Bannabyabufuzi ba opposition muwunya, muvudde ebbanga lyonna nga mutulimba, mutulimba, mutulimba. Wallahi basajja mmwe muwunya omusaayi gw'abantu, mujjudde omusaayi mu ngalo zammwe. Basajja mmwe muli babi, mwe mutayagaliza ggwanga kkula. Tu bisajja mwe mwakafa olumbe. Oba kyetaga Allah mwenna mwenna nga muli mu kosita ya palamenti, byonna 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 Allah abitte abimalewo, eh? Okuva edda nedda mutulimba, okuva edda nedda mutulimba mbu mulwanyisa nguzi. Kiki ekibagaanya okusayininga? N'otunuulira abasajja abakulu, tunuulira gundi Semuju Nganda, ebigambo ebikuvaamu. Semuju Nganda, omusajja omusiraamu, nga buli kaseera okwotinga Qur'ani, buli kaseera owooza nze ndi musiraamu, nze ndi musajja mutabuliki, njogera mazima. Kituufu oyogera amazima, naye ku luno amazima geggo wagambye tosobola kulwanyisa Mpuuga kubanga muvudde wala, mukoze mutya, tosobola kusayininga. Lwaki bulijjo jjo otulimba nti oli olwanyisa, oli olwanyisa nguzi era olwanyisa mwami Museveni, eh? Bw'otunuulira Nsereko, Nsereko bulijjo mutulimba. Nsereko bulijjo otulimba, ojja otulimbalimba wano mbu simanyi sisobola kulwanyisa Mpuuga kubanga nze Nsereko oli Empuuga sisobola mulwanyisa. Lwaki olwanyisa Bobi Wine? Lwaki olwanyisa Robert Kyagulanyi Sentamu? Ye munyolo Robert Kyagulanyi Sentamu mulugwala. Tu bisajja mwe muwunya, mwakafa olumbe. Wallahi bisajja mwe mwakafa olumbe. Allah tukusaba, Allah otuteere balaayi ku bisajja bino ebivudde nga bitulimbalimba. Allah nkusaba abasajja bano banyigise kabuli, nkusaba obawe ebibonerezo okuva ku baana baabwe, obayingize kabuli nga babonaabona, ne ku lunaku lw'akhira obookye jahannama. Abasajja bano bebaviiriddeko abantu okubonaabona, abanaku okubonaabona mpaka kati kubakiririzaamu. Bajja ne basweet soft talkinga, n'olowooza mbuno mbu bantu bamakulu. Essaawa ya leero mulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki mumulwanyisa? Lwakuvaayo kwogera mazima. Kyokka we muvaawo nga mwerimbika, eh? Mazima sooka otunuulire Semuju Nganda, sooka otunuulire ono Muhammad Nsereko, sooka otunuulire ono simanyi Asumani Basaalirwa, jangu otu bonna bonna bannabyabufuzi abagundiivu bavuddeyo ku kino nga bagaanye, tebasobola kulwanyisa munnaabwe. Mujje mutubuulire, enguzi bweba ya 500 n'enguzi ey'emiliyoni 500, enjawulo yaazo ebaluddawa? Enjawulo yabyo ebaluddawa? Basajja mwe muleme kutuzanyiranga ku mitwe, eh? Semuju Nganda ovaayo n'okwotinga nzeera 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 ndi musiraamu, nze ng'omusajja njogera mazima, nkola. Oyogera mazima? Awo wayogedde mazima? Awo wayogedde mazima? Afitinati ashaddu min alkadir. Basajja mwe mulina efitina. Mulina ensaalwa ku Bobi Wine, mulina buli kimu, mulina enge, mulina effutwa, mulina emitima emivundu, mujjudde omusaayi mu ngalo z'abantu. Olw'okuba mulina bipulatifoomu bya CBS FM ne mujja ne mweyogeza ng'abagonvu, ne mujja ne mweyogeza nga abantu abategeera, kumbe temutegeera. Eh? Olwaleero oba tufunye chance nga wali wabaddewo omuntu atakwata nga enguzi teyogerwako, eh? Tufunye chance nti waliwo alina omutima ogusobola okwevaayo n'agamba, bannange, ono alidde enguzi, tumugyewo. Nze ndowooza kibadde kirabika bulungi nti awo wetwanditandikidde, naye mwenna mwenna buli omu yeebalamye. Abantu b'e Busoga, abantu b'e Busoga, abantu b'e Bugiri, mwali bagezi nnyo okubanga mwali mwagana Asumani Basaalirwa, okubanga mwali mwamuzira. Nze mbeetondera ng'Abasoga twetonda, kubanga Bobi Wine Kyagulanyi yalowooza nti Asumani Basaalirwa muntu alimu ensa, kwe kujja n'amuyamba, nammwe ne mumuwuliriza Robert Kyagulanyi Sentamu, ne mulonda Asumani Basaalirwa. Ne kati atufuukidde ezzike Asumani Basaalirwa, eh? Mwami Museveni ali successful ku bintu ku byobufuzi bye nga bwazaabibala. Yajja nga zze okutta abakulembeze ba Buganda. Omulimu gwe gutuukiridde, omulimu gwe gutuukiridde. Gwobadde okimanyi nti kakati mwami Museveni ku ssaawa eno kati ye yakivuddemu. Abaganda nga Mmengo ffe tulwanagana, Abaganda ffe tulwanagana. Ab'Emmengo balwanyisa Robert Kyagulanyi Sentamu mu kubanga si wa mu bo. Mwe mwavaawa? Ani yabagamba nti mwe muli baaliri olulangira? Mbadde ngamba nti Ssaabasajja Kabaka ku bantu abakola Emmengo asiima omuntu yenna gw'aba asiimye. Bano bamedadi Lubega Seggona, mweyita ab'ebitiibwa, mwekola bitya? Ani yabagamba nti ebitiibwa bikomye ku mmwe? Mwe mwasooka okubeera Emmengo. Efitina ebasumbuwa, basajja mwe muyina efitina ku Robert Kyagulanyi Sentamu, naye mbalayirira ekisinga obatawanya kiri Mbatumiddeko ba foot soldier mwenna, njagala muntambulize vidiyo yange eno etuuke ku Semuju Nganda. Semuju Nganda, badde sikwogerangako ko nga nkulaba ng'omusajja akyayimiridde ku kigambo kyo, naye njagala weegendereza ebigambo by'oyogera. Vidiyo gye nziramu okukola nawe kennyini enda kuyisaamu eggaali singa obeera teweetereezezza. Fe abamu tetulwanirira bifo nga wolowooza mbu simanyi ku siteegi ya wali ekavule mbu bakuwa obwa minisita wa finance. Fe tetulwanirira obwo bukunkumuse, tulwanirira ggwanga lyaffe kutereera nabaana baffe kweyagala. Tetulwanirira nti no twagala kufuuka baminisita nga mmwe bakireeresi oba okiwulira. Saawa zino mwe abali mu palamenti tubalabanga basabirizi, babbi, banyaguluzi. Mmwe kizibu gye tuli, ekyo beerawo ng'okimanyi. Yensonga lwaki tubavuma nga tetulina nakwe twesigamye. Pulezidenti Kyagulanyi mu bigambo bye towulirangako ng'atugamba no ba foot soldier muvume. Ffe tewali atutendeka vuma olw'obulumi n'obusungu bwe tulina ku nsi yaffe Uganda nga mugiruutinga okwekkusa mwekka ne famire zammwe nga temufudde ku Bannayuganda balala bali mu bitundu birala oba nga mmwe bannansi kulumirirwa nsi yammwe nti nammwe mujja kufa mugirekewo. Yensonga lwaki tubavuma ne tubayisaamu eggaali. Ekiseera kijja kutuuka nga newammwe tubalumba. Gwe kitwale nti nno mu bbanga eyo eriti Kyagulanyi lyajjiddeko oba tusobodde okuzibuka amaaso buli kibi ne tubala nga tusobola okyezuulira nga ffe nammwe abali b'enkwe abatono abali munda ne tubeera nga tusobola okubakubamu ttoki ne tumanya nti guno musota. Mulowooza gye tukoma okugenda mu maaso tugenda kuzuula byenkana ki era tugenda siwuuka mpisa kyenkana ki? Ye lwaki totula n'ofumiitiriza obwongo n'ogamba nti ku mulembe guli eri bino tebyaliwo, lwaki kati abantu babavuma? Kyemugambye mukola tetubiraba. Mulekere okubba eggwanga, mulekere okulwanyisa, mulekere okulwanyisa abantu abalwanirira eddembe ly'obuntu. Mulabo batu n'abavuma. Bisajja mmwe ebikulu mwewummuzeeko, mubadde mu byobufuzi ebbanga ddene nga temulina kye mutuuseeko olw'ensonga mwalemwa. Ogwamwe gwe musobola gwa kubba, kwepositioninga mbu ndi opposition, babayite babawa obusente muliirenga awo. Ebyo tubimanyi, so temulowooza nti no tetutegeera. Okitegedde, Museveni yalwana n'abantu bangi naye bonna si baminisita. Naffe tetwagala kubeera baminisita, just twagala eggwanga nga buli omu alina eddembe lye. nga buli omu afuna amazima n'obwenkanya. Njagala mulowooze nga abaasoma. Mutugamba mbu mwasoma, abatasoma babasinga okutegeera. Eggwanga lyaffe lyonna mwalitunda, bye muteesa mu palamenti olw'okuba mufuweeta enzungu, mubba n'amataka ga bajjajjaffe nga tebasobola na kutegeera nti no muteesezza kubba ttaka nga mwerimbika mu luzungu olw'ababbi. Ssemujju Nganda, weebereremu ate weetereeze, yimirira ku magulu ga abiri, naye wotandika okutankuula olutalo gwe kyomanya ssaawa yonna tugenda kuyisaamu eggaali. Ekyo obeerawo ng'okimanyi. Teweetaba mu mazima mazina ga nkima ng'otya emikira okukoonako. Vidiyo gye nziramu okukola gujja ba muliro, ekyo obeerawo ng'okimanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannabyabufuzi ba opposition pu pu muwunya muwunya pu. Bannabyabufuzi ba opposition muwunya, muvudde ebbanga lyonna nga mutulimba mutulimba mutulimba. Wallahi basajja mmwe muwunya omusaayi gw'abantu, mujjudde omusaayi mu ngalo zammwe. Basajja mmwe muli babi, mwe mutayagaliza ggwanga kkula. Tu bisajja mwe mwakafa olumbe. Oba kyetaga Allah mwenna mwenna nga muli mu kosita ya palamenti, byonna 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 Allah abitte abimalewo, eh? Okuva edda nedda mutulimba, okuva edda nedda mutulimba mbu mulwanyisa nguzi. Kiki ekibagaanya okusayininga? N'otunuulira abasajja abakulu, tunuulira gundi Ssemuju Nganda, ebigambo ebikuvaamu. Ssemuju Nganda omusajja omusiraamu nga buli kaseera okwotinga Qur'ani, buli kaseera owooza nze ndi musiraamu, nze ndi musajja mutabuliki, njogera mazima. Kituufu oyogera amazima, naye ku luno amazima geggo. Wagambye tosobola kulwanyisa Mpuuga kubanga muvudde wala, mukoze mutya, tosobola kusayininga. Lwaki bulijjo jjo otulimba nti oli olwanyisa, oli olwanyisa nguzi era olwanyisa mwami Museveni, eh? Bw'otunuulira Nsereko, Nsereko bulijjo mutulimba, Nsereko bulijjo otulimba, ojja otulimbalimba wano mbu simanyi sisobola kulwanyisa Mpuuga kubanga nze Nsereko, oli Empuuga sisobola mulwanyisa. Lwaki olwanyisa Bobi Wine? Lwaki olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu? Ye munyolo Robert Kyagulanyi Ssentamu mulugwala tu. Bisajja mwe muwunya, mwakafa olumbe. Wallahi bisajja mwe mwakafa olumbe. Allah tukusaba, Allah otuteere balaayi ku bisajja bino ebivudde nga bitulimbalimba. Allah nkusaba abasajja bano banyigise kabuli, nkusaba obawe ebibonerezo okuva ku baana baabwe, obayingize kabuli nga babonaabona, ne ku lunaku lw'akhira obookye jahannama. Abasajja bano bebaviiriddeko abantu okubonaabona, abanaku okubonaabona mpaka kati kubakkiririzaamu. Bajja ne basweet soft talkinga, n'olowooza mbu nno mbu bantu bamakulu. Essaawa ya leero mulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki mumulwanyisa? Lwakuvaayo kwogera mazima. Kyokka we muvaawo nga mwerimbika, eh? Mazima sooka otunuulire Ssemujju Nganda, sooka otunuulire ono Muhammad Nsereko, sooka otunuulire ono simanyi Asumani Basaalirwa, jangu bonna bonna bannabyabufuzi abagundiivu bavuddeyo ku kino nga bagaanye, tebasobola kulwanyisa munnaabwe. Mujje mutubuulire, enguzi bweba ya mutwalo n'enguzi ey'emiliyoni 500, enjawulo yaazo ebaluddawa? Enjawulo yabyo ebaluddawa? Basajja mwe muleme kutuzanyiranga ku mitwe, eh? Ssemujju Nganda ovaayo n'okwotinga nzeera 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 ndi musiraamu, nze ng'omusajja njogera mazima, oyogera mazima. Awo wayogedde mazima, awo wayogedde mazima. Afitinate ashaddu min alkadir. Basajja mwe mulina efitina, mulina ensaalwa ku Bobi Wine, mulina buli kimu, mulina enge, mulina efutwa, mulina emitima emivundu, mujjudde omusaayi mu ngalo z'abantu. Olw'okuba mulina bipulatifoomu bya CBS FM, ne mujja ne mweyogeza ng'abagonvu, ne mujja ne mweyogeza nga abantu abategeera, kumbe temutegeera, eh? Olwaleero oba tufunye chance. nga wali wabaddewo omuntu atakwata nga enguzi teyogerwako eh? Tufunye chansi nti waliwo alina omutima ogusobola okwevaayo n'agamba, bannange, ono alidde enguzi, tumugyewo. Nze ndowooza kibadde kirabika bulungi nti awo wetwanditandikidde, naye mwenna mwenna buli omu yeebalamye. Abantu b'e Busoga, abantu b'Ebusoga, abantu b'e Bugiri, mwali bagezi nnyo okubanga mwali mwagana Asumani Basaalirwa, okubanga mwali mwamuzira. Nze mbeetondera ng'Abasoga twetonda, kubanga Bobi Wine Kyagulanyi yalowooza nti Asumani Basaalirwa muntu alimu ensa, kwe kujja n'amuyamba, nammwe ne mumuwuliriza, Robert Kyagulanyi Sentamu, ne mulonda Asumani Basaalirwa. Ne kati atufuukidde ezzike Asumani Basaalirwa, eh? Mwami Museveni ali successful ku bintu ku byobufuzi bye nga bwazaabibala. Yajja nga ze okutta abakulembeze ba Buganda. Omulimu gwe gutuukiridde, omulimu gwe gutuukiridde. Gwobadde okimanyi nti kakati mwami Museveni ku ssaawa eno kati ye yakivuddemu. Abaganda nga Mmengo ffe tulwanagana, Abaganda ffe tulwanagana. Ab'Emmengo balwanyisa Robert Kyagulanyi Sentamu mu kubanga si wa mu bo. Mwe mwavaawa? Ani yabagamba nti mwe muli baaliri olulangira? Mbadde ngamba nti Ssaabasajja Kabaka ku bantu abakola Emmengo asiima omuntu yenna gw'aba asiimye. Bano bamedadi Lubega Seggona, mweyita ab'ebitiibwa, mwekola bitya? Ani yabagamba nti ebitiibwa bikomye ku mmwe? Mwe mwasooka okubeera Emmengo. Efitina ebasumbuwa, basajja mwe muyina efitina ku Robert Kyagulanyi Sentamu, naye mbalayirira ekisinga obatawanya kiri